RURA is directed to immediately remove the roadside markets and taxi parks that have encroached onto the roads and road reserves for exit. Bano bagamba nti Paalamenti manche yogirako nadea kumulimu gwabwe nti okutandika okulingiriza omulimu gwabwe wabula nti Paalamenti okuvaayo gavumenti maze kufiira abantu baayo beetwa nti bamugaso nnyo eri eggwanga lino. Sema Kadensu ya Francis ssente w'abavuzi ba takisi bwayise agamba nti takisi ezikolera ku makubo ze zimu kuziviirako obubenje. Emmotoka ezireeta accidents ze zifiira mu kkubo era obubenje obwo bwe muzze mulaba bwe mmotoka ezo ezifiira mu kkubo naye si ba takisi. Emmotoka ezifiira mu kkubo temusanga kwoya takisi kuba emmotoka eyaffe entono emmotoka bw'efiira abantu tukyasobola okugisindika ekigiza wabbali bwebeebwe muka tolwaleo dreva ne kondakita nabwafunayo abasaabaze babiri bakyasobola osindika emmotoka eyo ne bagiza kale n'olwekyo mpakanya ekigambwa nti emmotoka ezifiira mu kkubo eza takisi. Ate ye omukwanaganya emirimu kitongo kya Kampala Logistics Center nga ye Moses Kyeyune ategeeza nti tebazze kukola ntalo n'abavuzi ba takisi wabula okukolera awamu nabo era n'abasaba okwetereza. Era tetuwakanya biragiro bya gavumenti naye twagala gavumenti etukolera amapaaka amapaaka nga masimetinge wansi amapaaka nga galiko emiryango amapaaka nga galimu amataala abasaabaze tebagenda kubbibwa amapaaka nga gatugasa kiragaza gavumenti bwetukolera amapaaka ffe tewali kulwanagana na muntu era tujja kuyingira bulungi mu paaka kuba paaka ebeegasaffe. Ye Mustafa Mayambala avumiridde ekiraga ekyayisiddwa era n'ategeeza nti ekikolwa kino kigendereddwamu kwonoona mulimu gwabwe. Naye kati olwaleero ffe nga abakulembeze aba takisi kitwewuunyisa okulaba nti ate sipiika yavuddeyo n'ebiragiro ebipya ng'awera emmotoka zaffe eza takisi awera ama stages aga takisi awera zipaka eza takisi okusinziira bwe twawulidde mu bigambo ebyavudde gyali so ekintu ekyo kyatwewunyisizza. Bwe twogeddeko nakulya okuteekateeka ekibuga n'okujja omugotteko mu kibuga agala villa ategeeza nti abatakisi bonna bakwera ku makubo bali mu bumenyi bw'amateeka. Wano ku Bombolo na Kweru Road, wano ku Mambule, Gayaza Road, Kalerwe, wonna ne bajja mu paaka emu nga nnene kituyambako kukozi okwegatta ye maanyi. Ate ekyokubiri, motoka zino of course naffe tubadde bulijjo tukimanyi tezirina kukolera ku kkubo. Ate najjo mwawulidde Paalamenti eyongera okukikkaatiriza nga bwe kimenya amateeka. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulu.